Omulungi ya plava yefe ba Sedika Real Estate Uganda. Ogwa fegu wa kugula na kutunda taka mugwanga. Tuina kubuli rugudo lufuluma ekibuga n'okukiyingira. Buli owetaga. Tukola ni property swap. Ploti za fizitani kila kumilioni bili n'ekitundu. Oina taka oyagala motoka. Ogo ina motoka oyagala mutaka. Oina nyumba oyagala sente. Ogo oyagala kuva uli oyagala wagazi. Tukili ku Sedika Real Estate Uganda tukuwelezi. Chonachi wetaga tuchikola ku Sedika Real Estate. Tuina basave ya balungi tukola kubiwandika ebyakubulako inettaka yabula kubiwandiko walifuna otya jangu tulabe bitukikwasaganya simu za fezezola baziitawo tukubireko tukunone tukutwale wetaga okugula okulambula kwa bwereere kambi takali ya fed litandikira ku milioni 2 n'ekitundu tusangibwa wakiso ku district road tuli ku kizimbe kya meya ku mwaliro ogusooka zimbe ekyo kiri opposite n'omuzikiti gwe wakiso tukije tukuweereze Sedika Real Estate.